Soso kumulaba konga yikulisiza. Omusajja engeri gy'atabuseemu nanga ntisizza. Obadde gata andiso kunyoka ngoliwa. Mbadde okazimbe kangawo. Nga ndi kuzimba mpola mpola. Kati nave yunga akakuba amasasi mpola mpola nga bantu bamwesegulira mpola mpola. Kati olutuusaawo naayitawo okupa kangawano. Mbadde nakasimu kangawo mpola. Kati naakyuka nagenda nayingira. Naye nga bawonna badduse bano bagaddewo bali bagaddewo n'eri bagaddeyo. Nga tewali aliwo kati wasali ndoza yakoze mistake naleka nga wali open. Kati naafuna open place naayingira. Era agenze okwokuba esasi ndoza mbadde nyimiriddeawo. Like nagamba let me die from here eh. Nalyoka yetunuze mundu. Naye bwatula. Naye ngafunye watula. Era esasi aliwadde respect. Nawe yeye kuba esasi tugenze okugirowola okulengera ng'omusaayi gwe gufuluma mu room speed. Gw'otuuseewo mangu nyawo. Ndoza seconds zibadde nga kumi okutuuka okubata waitu ino crossing up the what the saloon ye. Okwewala akajagala n'okutwala ebintu by'omukazi. Ne tuzaawo room abamateeka we bajjidde nabo. Olongo oli nani? Tubaddewo ng'abazimbi we tubadde awo kazimbe kanke mbadde ndye zimba mpola mpola. Pozi na abazi oluvanyuma awo kubavuddeyo nga kola akajagala longo ebajja bamugoberera naye nga bali bali bali. Ngawo bamanyi nti ebadde gabadde masasi. Toyinza kusembera ku gundi crime scene ak. Bananyini saluni bonga mubamanyi oba mwe mukoze moyo gwa gwanga. Abantu ba saluni tubadde nga nabo waneno era tubamanyi bulungi. Ba ku kitundu tusiiba nabo tubeera nabo otusalira enviiri otwerongoosezaako era tubadde tulina obataasa ebintu obutabula. Ku muwendo gw'abantu ogubadde guzze. Bw'obadde olengera eri agenze okwekuba nga olengera bulungi ekiri mu saluni ye abadde ayimiridde atudde okutuuka okwekuba. Ayingidde bulungi ndowooza ba saluni bo bayiseemu buyisi ne bafuluma emmanju. Kati ye olutuuse n'atuula n'alyoka yeekuba essasi. Abagambye kimu nalina buzibu nabo. Tosooka genda nze isooka ogiwa. Abagambye kimu timukola ki? Sina buzibu nabo.